Omwami gw'olaba mu katambi oyo ali mu kukaaba amaziga alina maama we ali ku kitanda. Maama we ali bubi, essaawa yonna afa. Naye amaziga g'akaaba ali mu kusaba Katonda. Amugamba, Mukama Katonda, lwaki tonnyamba n'ottamu omwana wange n'oleka maama nga mulamu? Omwami ono ye ssaala gy'asaba. Agamba alina omwana amwagala nnyo, omwana ow'obuwala amwagala nnyo. Kiwala kye kye kino kyolaba mu kata kino kyo kiro kyolaba mu kifaananyi wano kye kiwala kye. Agamba nina omwana wange ow'obuwala gwe njagala ennyo, naye Mukama nsaba onnyambe maama wange muwonye otwale omwana, otte omwana. Eeh nja kutereera nze maama njagala awone naye omwana wange gw'oba ottamu mu kifo ky'okutta maama. Ah, bigambo bya mwami ono. Ensonga gy'awa lwaki ayagala Katonda awonye maama ate atte omwana, agamba nti maama tazzikawo. Tosobola kuzzaawo maama ye bw'agamba. Kyokka ate ye omwana agamba nti omwana ye osobola okuzaala omulala yadde ono aba afudde. So n'olwekyo ayagala Katonda attemu omwana aleke maama nga mulamu. Naye kankubuulire maama akuze era byaliddeko abiridde. Nze nga nze sobola keera ku makya ne ŋŋamba nti Katonda leka maama wange nga mulamu otwale omwana wange. Maama akuze byalidde abiridde ku nsi. Maama ali myaka 67. Mpaayo ntya omwana wange ow'emyaka 3? Eh? Mpaayo ntya omwana wange ow'emyaka 3? Ah, nze sisobola. Nze sisobola baaba. Njagala gwe ampuliriza era ndaba ompe endowooza yo kweno ensonga. Osobola okuwaayo omwana wo y'aba afa owonye muzadde wo? Bwe baba nga bali babiri bonna bonna, ani gw'oba oyagala asigale nga mulamu? Nze mbabuulire, maama afa ne nsigaza omwana. Maama akuze, maama akuze, ffenna ffenna bazadde baffe tubaagala n'abaana tubaagala. Naye bw'aba nga maama y'ali ku kitanda, sisobola kusabirira ate Katonda awonye, awonye maama ate omwana wange afe. Aa, maama byaliddeko abiridde. Christmas azitabadde. Kati gwe andaba, mpa endowooza yo ku nsonga eno. Ne bw'oba toli muzadde, mpa endowooza yo ku nsonga eno. Kankutuuseeko akatambi k'omwami ono omwewulireko mu bigambo bye. Vidiyo nkusaba ogimpereka like, vidiyo yiiyo. Mukama Katonda wange, nina omwana mwagala nnyo, naye okutwala mu maama kati titwala omwana. Ya Allah, nina omwana mwagala nnyo, naye at least okutwala maama twalamu omwana, maama tazikawo. Ya Allah, nyongera okusaba nga tuli muswamu muno okutwala maama, at least twala omwana, naye maama tazikawo. Omwana bamuzaawo, naye maama tazikawo, ba tebamuzaawo. Ya Allah, nyweza mu kino, naye okutwala maama at least twala omwana. La ilaha illallah. Kakati wuliriza, amazima go googerwe, amazima go googerwe. Buli omu ayagala omuzadde we, ekyo kyo ge mazima. Buli omu ayagala omuzadde we, naye kankubuulire, nze sobola kukeera ku makya maama wange n'alwala ne ntandika kugamba Katonda kale singa omwana wange y'alwaddemu, singa omwana wange y'afaamu. Omuzadde agenda okutuuka awo w'atuuse ggwe w'owulira yakukuza, yakukuza. Sikiwa nti maama wo asobola okukeera ku makya n'alonda ekirala n'atalonda ggwe mwana. Ne maama wo oyo gw'olonda bwe kituuka ku mwana we at least ko ye afa. naye omwana we n'asigala ng'ali mulamu. Kati ate ggwe ozadde omwana ate ogamba nti maama wo asigale nga mulamu olw'okuba mulwadde ate Katonda attemu omwana. Mpozzi nga totegeera. Omwana wa myaka just 3 tannaba yadde n'okulya Christmas eziwera ettaano atandika butandisi. Maama alidde, azadde, akoze buli kimu, anyumiddwa, akyakadde, ate gwe oyagala nedda, nedda baaba, nedda. Nze nga nze sisobola kera ku makya ne ŋŋamba ha Katonda ttamu omwana wange oleke maama. Maama bw'aba ng'alwadde mujjanjaba, bw'agaana okuwona n'afa nga tumuziika nga nkaaba amaziga nga kiggwa. Naye sisobola kugamba ate sima Katonda tamu omwana oleke maama. Ate bwe kiba nga kyakulondako wakati waabo ababiri era ntwala omwana asigala. Kubanga maama simuwaayo mbu mba simwagala, wabula mmuwaayo kubanga ye kyaliddeko akiridde. Kyaliddeko akiridde. Hii, kyaliddeko akiridde. Akuze, ali myaka 60 oba 70. Era mu bbanga eritali lya wala aba wa kufa. Naye sobola keera kumanja kuwaayo kaana kange kato. Ayi, era musajja ggwe yayogedde ebigambo bino. Sitatimenti zo zikyuse. Omwana wo ajja kukeera ku makya alabe ebintu bino agambe ddala mu butuufu taata yali tanjagala kutuuka ku lino ssa. Nga ne maama wo gw'oli mu kukaabira amaziga gajjulujjulu bw'atyo tasobola kukeera ku makya n'agamba nze omuzzukulu wange afe mu kifo kya nze okufa. Maama wo gw'okaabira gw'oyagala asigale naye bwe bamuteekawo ne bamugamba ggwe okufa oba muzzukulu wo ne maama wo alonda ye n'afa kubanga ye akuze akimanyi nti essaawa yonna afa naye guli omusaayi gukula bukuzi. Okitegeera? Kati omwana wo ajja kukula alabe taata bino yeekaabyakaabya anyiiziira eby'ekisiru agambe nti bannange taata yali tanjagala okutuuka ku eno levo. Taata yali tanjagala mpaka okutuuka bw'ati. Eh? Mu butuufu mulimu ebintu ebimu abazadde bye twogera nga nga just tuli nga tuli basiru busiru. Kino just this is just being stupid. Okitegeera? N'abaana balaba olizaala era baliraba ebyo. Tusalawo ebintu naye nga tubisalawo mu bubi. Nkimanyi eriyo omuntu asobola okulondawo omuzadde. Gwe njagala okulaba mu comment section awo era nja ziyitamu mpola mpola. Ompe n'ensonga yo lwaki omwana wo afa maama wo n'asigala nga mulamu. Bwe baba nga bonna bonna obatadde ku layini. Bw'oba nga bonna obatadde ku layini, maama wo alwadde, lwaki embeera maama wo gye yandibaddemu embi oba ogyagaliza omwana maama abeere nga mulamu? Ompe n'ensonga yo lwaki oyogera bw'otyo. Katwerinde mu comment section. Katwerinde mu comment section. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale nnyo okuba nti ate mugoberera abeekuumira ku mukutu mwebale nnyo mwebalire ddala. Subscribe nga tannaba kuba nti ate otwegattako tusobola okuba nti tutambulira ddala wamu. Eya subscribing edda webale nnyo webalire ddala. Atanaba ku subscribe ajja sigenda mu kagambo subscribe okola baako ku ssimu yo kakoonemu bw'omaliriza koona ku kade. Akadde ako kajje mu personalize okateke mu all nti bwe nteekayo vidiyo gw'osooka okugiraba. So mbaagala nnyo mwenna mwenna. Omukama Katonda abankuumire abankolere obulungi obutagambika mubeere bulungi mweraba. Peace and love.